government yabasajja bokulemesa sho eyo yobera yo nenga muwadde mune banda Uganda muloza ati bana Uganda bategeranga tebategera avubuka bano bonamba manyi bulungi ngenda bogera ko sechinom bo manyi bulungi bano ngenda kuogera bino bintu mbuli bulungi nyo ono mvubuka omu omuwanvu ayamba de galuni bamoyita yugi vibes oliombula bamoyita aviator denyendo kuogera ko bulungi nyo mukwogera ku bantu bano njala soka boss kyo litalati nali neso nyo ensonga z'abaana bano era nga mbalese bakole na ye kanso kempe preambo yange oba ebigambo byange bino ekisooka mu nsi fena twagala kukola era twagala kubeera bulungi na ye ebiseera ebisinga wetegereza nnyo okolera ku ludda ki bw'osalawo nti ngenda kukola ku ludda luno kola ku ludda lumu oba obeera tobeera ku toyimirira ku saidi bbiri booti kirumira mpiri b yimirira ku saidi emu oba obeera omukulu ono yugi vibes namwogera kodda ne mubagamba era kyokola mbadde saala nnyo muwabudde omvubuka ono abeera dubai jakulya bizinesi ze anoonya kawogo ng'abantu abalala which is okay ne muganda wange sigenda kuwa nnyo budde okujja okugamba message eno mu bizinesi z'okola mu uganda kati twayawula entamu either owagira dikiteeta oba oli ku ludda olw'abantu abanyigirizibwa the moment kazitozanyisa amagulu abiri ng'oli ku ludda lwa dikiteeta ate nga ne mu bantu abanyigirizibwa oyagala kweraga nti gy'oli ekyo tekisoboka kubanga ffe twekengera nnyo ku ludda olw'abanyigirizibwa era tetwetaaga bantu batujjamu ng'ate banyampi kati muvubuka gwe yugi vibes njagala kugamba sigenda kutanisha engalinyina wadde okwogerako ebigero binjagala kugya kimu taking aside kubanga kati olina kampuni z'okolera eza tuwa z'okolera okolera embassy ya Uganda nga mupromotinga project za government ya Museveni ekitali kibi naye nga kufuba nyigirizibwa kikyamu ekyokubiri oli mu muhozi project which muhozi project constitution temukkiriza na kuyimirira mu Uganda okufuuka temukulembeze kubanga si munnayuganda kati ensonga ezo tezikufuula nti oli ku ludda lw'abanyigirizibwa njagala okola ekintu kimu odde ku saidi egamba nti okolera government ya Museveni okyogere lumu oleme kuwebuzabuza nga afukaala bati gonna mazzi muganda nga yugi vibe dda ku ludda lumu nti the moment oba okolera embassy ya Uganda ng'okolera muhozi project that means nti oli ku ludda eri tetwagala kulaba ku ludda eno kino nkyogera kubanga bajja kukozesa ensobi nyingi otuuke okubanga ekane mu kibi bakusobedde one abantu bakwekengera emizimu gyo gyokola two abantu bakwekengera entambula gyotambula three abantu bakwekengera okuba nti gw'omu ku bantu abatambuza muhozi project ne ssente za muhozi ng'okola projekiti ez'okukyusa obwongo bw'abantu naye ngenda kugya ekigambo kimu kola ebintu bibiri okwewala ebizibu bino n'abantu okwogerako funa sayidi emu oba oli ku sayidi y'abanyigirizibwa gibeereko oba oli ku sayidi ya muhozi gy'okolera embassy ya Uganda ne promoting government projects gy'oba ogendako otherwise tetukyala nnyo okuyomba na bannayuganda kuba tuma ekizibu kya Uganda bamuyita ani bamuyita Museveni Museveni ky'ekizibu kyaki ky'ekizibu kya Uganda bw'oba oli munyampi vaali omwogera nti nkolera state house entebe nkolera muhozi ne embassy ya Uganda ekyo kigwe teri agenda kukwogerako naye tosobola kutuggyamu ng'abantu beeraliikira okuba nti baweebwa obutwa tosobola tujjamu ng'abaana e dubai babuzibwawo teri amayinji balaga tosobola tujjamu ng'abantu babulokunga okukola bizinesi mu dubai olwokuba nti mumuyina ebintu bimukola nga mwebuuzabuuza nga bafuka banaba no ekyo kikyamu sirawo saidi emu oba oli munyampi dda ku banyampi mumupame ffe tujja kuyoola bwolimupama ffe tujja kuyoola kati gwe nkumaze yugi vibe sigenda kuddamu ngenze ku mukulu gwe bayita aviator lumbade temumanyi omukulu ono aviator 773 amannya ge amatuufu ye Edwin Nyanze omwana ono yajja ku social media oba yajja mu Dubai ng'omuntu omulala azokola era abadde akola emirimu gye ng'obuntu naye olw'okuba nti mbulira gw'oyita naye kubulira empisa ze ayinza okuba yakozesebwa ate n'anyumira kye yakola naye ng'ate tugenza okukebera mu byafaayo nga tugamba nti ngabo tugamba nti taata bwafaanana n'omwana bwafaanana ngenza okukebera ebitabo byange bulungi nnyo ng'era story ntuffe gamba like a father like a son nkebedde mbyafaayo nentunula bulungi nnyo ng'omuvubuka ono aviator 773 Edwin Nyanzi yono abati bamumanyi ambabulye bulungi nnyo mutegere bulumaze byange mbikola buli omwabiraba yono Edwin Nyanzi mwana muganda gwe muyita aviator wuyo
yoyo gwebaita Aviator Edrin Nyanzi mumanyiga Aviator 773 omvubuka ona wangalira Dubai na ye mohozi project atenga state agent lwakuba timbalete mumanyi kati ndese bwino we muli okomotegere bulungi nyo mutegere bulungi nyo sagala nyo sagala baru isa kubanga bwino namunji nyo so yeno group jejagala mu concentrating eko nyo tuko yabantu bafo kufamu ngeri tategereka nga ataba tubafuna sente mu ngeri yokutta nokuwa babana Uganda gerabo ifana byabwe kati mukuru Edrin Nyanzi Edrin Nyanzi aka Aviator 773 tata wo teche unyiso kubanti okole mirimu ejo kubangezo kola back check nokusindika drone zange ekatale bonamwaya jozalibwa nga kitufu ne kitawo omulimu gwakola ye state agent asokerwako era nga kitawo omukulu ono na ye state agent era nga bitundu bino bamumanyinga mulongo kato sengoba mulongo kato sengoba na state agent erango ono yomu kuba supporters aba sportinga abana abatayagala nchuka chuka n'abantu abalina akasente nga akulagane police okuwamba n'okukwata abana n'okukwata aida ndi soda lene kirelese mu bitundu by'ekatale busaawula era nga akulagane police mu kikwe kwete chimba yizo kwata abantu nga 15 bakidana ne kikomekereza nga abana abantu babatutte ku police ngo mukulu ono yefudde nti ye tabimanyi ko songa ate supporter muruji wa government state agent era nga bagenda okukola kye tuyita okunoonyereza ku baana bakwatiddwa buli bakujja kuwatu emitwalo 5-10 so no omwana no Edrin Nyanzi gumanyinga Aviator 273 omwana ne kitabu mulimu gwakola state agent nga akolera mu kitundu kye busaawula katale era ndoza n'ekifaananyi jala kibalaga wano bulungi nyo mainzi byange mbikolako back check bulungi nyo kitabu omwana ono yono wano mutegere bulungi nyo tata wo yono bulungi nyo nkimanyi mujja kimushyalingira bulungi agitegeere yo kitaye omwana ono bamuyita omulongo kato sengoba ono ekitaye wa Edrin Nyanzi Aviator 773 yoyo kitaye ngera muba wabifana bulungi nyo mutegeere yo kitaye wa Edrin Nyanzi aka Aviator 773 yoyo kitaye na estate agent mukozi mbega abagira police bitundu bya busaawula katale jabera era no mwana njiba muzara ndozo na yinyina umaifu tumbali tari no tubya tekao koyo ndoza yinyina umula bulungi nyo ya umaifu buli muntu yena state agent ka stoko le nsubi tujja kumulisa tujja kusumula buli jola bayo nda jobera tujja kumulisa oye kitawa Aviator 773 Edrin Nyanzi mugomuita Aviator oye kitawe ndozo mera yinyina nchawo bwino kubanze ndaze na bungi nyo mumu kuba kungu ze nkubira dala nyondo kutira dala yono kitawe bulijjo mwebuuza yafuuka ddi omuchota na bumuzungu yoyo kitawe ekakara mukara bulungi nyo.